sikiwuliranga nako n'omulundi n'ogumu era takiŋŋambanga nako nti yamukwata. Sikiwuliranga nako era nkiwulidde mu matu gange wano ku ebyosima ebya ttivi ebyosimanyi ebyaki sikiwuliranga nako. Tebatyoboola musajja w'abandi, tebamutyoboola, bamuveeko bamwensonyiwe. N'essente zennyini zaabadde amusasula zisirabangako wadde n'ekikumi, kuba we namugamba munereetayo kasente nawe obusente obutini tufune ettaka lye tugula koye kaale njakuwa. Era namubuuza naye gwe toyinawo wadde n'ekikumi nesimanyi oba sente ze zibadde ziragawa ku myaka ebiri gyamazeeyo. Kati bw'abanga abadde azityoboola n'azigaba n'aziwa abantu be yamanyi yesaawa kati nze nange mutunuya butunulizi kuba siina kyamukolera. Saagala kutyoboola linnya lya muntu, saagala kutyoboola ggwanga. Owulidde, nze saagala muntu atyoboola White Brian olw'ensonga abakuumye abalala abakuumye emyaka esatu, owanga amukuumye emyaka ebiri nga siina na bweraliikirivu bwonna nti oba omwana wange talina kyalya, talina kyanywa, buli kimu kyonna buli kumulaba ku bifaananyi, buli kujja kunkyalira anyirira, alabika bulungi, pafyumu za mulembe, nembeera mugumu. Kitegeera ate nange abadde era alina kyannyamba, abadde alina kyannyamba White Brian, nampaayo kasente ne ntetenkanya ebyange, nanjiyiza ng'omuntu. Era mbadde siri bubi nnyo okutwaliza awamu ebingi nnyo bye yali ansuubiza, naye kaakati maama omuntu omubi era bamala bakolera birungi tebamuyita omubi. Oyo siteera White Brian yamweggyeko, bw'aba yajja nga baamutuma baamugula kutyoboola linnya lya White Brian alimba. Tebatyoboola musajja w'abandi aye tebatyoboola na ggwanga. Omuntu olina okwagala ensi yo ate n'ogiwa ekitiibwa. Balimba nze sibimanyi ebyo bye bakoze, okitegeera, lwakuba siri mu ggwanga. Nze tusikikkiririza namu era ne bw'ogamba nti oba oleeta ani, nze nkiwakanya, nkiwakanyira ddala, saagala kubimanya ebyo eby'abaana. Kati bantu ki abo abasibisa omuntu obwanayana? Okumanya abo abaana basiru tebalina magezi. Sooka otuule ne muzadde wo nga muzadde wo alina obwongo, amagezi, eyakuzaala n'akutuuza n'akuteeka ku nsi, oyogere naye nti naye munnange ekintu bwe kiti. Omanyi bagenda ne bagamba omuzadde yakuwa amagezi kuba ye yakuteeka ku nsi, yakuwa amagezi. Naye kaakati batutyobodde, tebaagala kwogera naffe, ffe tuli basiru ate nga ffe tubategeerera, ffe tutegeerera abo abaana, kitegeera, ffe tubategeerera emirundi kkumi. Zenkubuli esekamatte ne banaakola ki? Ebyo byonna bapanze bipange, tetubimanyi. Omusajja abadde ashopinga miliyoni musanvu azibawa, miliyoni munaana, miliyoni bbiri genda mu saaluuni, ne banyirira ne banekaaneka nga babadde tebasobola kwogera ebyo byonna. Ye ebirungi nga tebabyogedde, boogera bibi? Ebirungi nga tebabyogera, boogere ku birungi. Bajeyo ebifaananyi byonna bye baatandika okwekubya nga bali wa White Brian nga bali mu mbeera nnungi, lwaki bajjayo ebibi? Nze bisibikkiririzaamu, saagala na kumanya. Bamuve nako bamwesonyiwe, saagala nanjogera ku White Brian. Woova toyombye wootera okudda, ekintu ekyo mandikyegendereza nnyo. Abo abaana bapange, okiwulira? Abaana bapange naye beegendereze nnyo bye bakola, beegendereze nnyo bye bakola ebyo eby'ekisiru. Era nze sibikkiririzaamu ssekamadde, onfuna? Kubanga omuntu ogenda otya ku ttivi n'oyogera ebyensamattuko olw'okuba gurupu ze balimu babatumye mugende mwogere bwe muti ne bwe muti, babasasudde ssente. Onfuna? Babasasudde ssente mmeka ezo
ababa batuma bagende ku mativi boogere ebitaliiyo olaba gyekiri kituufu tekiriiyo omuntu akukumye emyaka ebiri akuggyeeko ennaku akunaazizza ennaku akuggyeeko ebizibu byonna ebikubaddeko omaze okunaaba ennaku ate kati omwefuukidde nti abadde ankuba abadde anfunyisa embuto abadde andeepinga tebiriiyo sibimanyi nze kazaala mwana oyo nfuna ebyo ebintu sibikkiririzaamu era sibyagalira ddala nakubiwulira owulidde abaana baabapanze boogere ebyensamwasamwa boonona erinnya lya White Brian bati oboole eggwanga lyaffe nedda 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 ekyo sikikkiriza kaakati mwana wange abo abaana balimba ebyo ebintu bye beeteekamu tebiriiyo owulidde kutyoboola ggwanga nakutyoboola linnya lya muntu owulidde kutyoboola ggwanga nakutyoboola linnya lya muntu okitegeera nze sibikkiririzaamu omuntu omaze emyaka ebiri ew'omuntu ogamba otya ogamba otya nti mubi notuuka n'okugamba mbuyabaleepinga yakola bw'ati nedda bali bantu bakulu omuntu gwe baleepinga omuntu gwe bakozesa aba mwana wa myaka 10, 15 gwe musango gw'owulira omukyamu ogusemberayo ddala tebatyoboola linnya lya muntu tebatyoboola White Brian nabo bakyamu owulidde tosalanga musango ate tolabanga kintu n'olowooza nti kituufu sooka weetegereze nze sijja bikkiririzaamu sijja bikkiriza okitegeera kutyoboola ggwanga nakutyoboola kitiibwa kya muntu omuntu akukuumye emyaka ebiri ogamba otya mbu ate kati mubi gwe oli mulungi watereera bimeka ebibyo byalabye ebikyamu nedda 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 ekyo sikikkiriza sikikkiriza n'akamu n'akeddagala sekamadde nfuna mwana wange n'ebyo bye bagenze ku leediyo nti boogera baabatumye butumi baabatumye butumi bakkirize bagaane batumibwa naye mu kuva okutumibwa okwogera ebyensamwassamwa ebitaliiyo teri kigenda kubayamba tewali kigenda kubayamba n'akamu ekyo kankikubuulire bantu bangi balabye nnyo ebizibu naye obwoba okugenda okuwaayira omuntu n'oyonoona erinnya ly'omuntu nti bamuvunaane bamusibe nedda nze sikikkiriza kuba nze mwennyini ondaba sekamate nze kazaala mwana oyo naye sibikkiririzaamu saagala kutyoboola linnya lya muntu owulidde omwana oyo aludde wa White Brian nga siwulirangako nsonga yonna era siteera yaleeta ebyo byonna byonna era siteera yakola kino bwe kiti ne bwe kiti nedda ekyo sijja kikkiriza kutyoboola linnya lya White Brian ebbanga lye bamazeeyo nakwonoona kitiibwa kye nakwonoona maka ge balimba sibyagalira ddala ebyo aba abaana ne banaagenda ku tivi okutyoboola erinnya ly'omukulu oyo bamala budde kubanga omuntu w'obeeredde ew'omuntu n'obeerayo emyaka 2-3 nga tofunye buzibu bwonna oyo siteera yagenda emirundi 7 bwagenda bwakomawo bwagenda bwakomawo bwagenda bwakomawo kitegeera yabeeranga ayina ekigendererwa nti bw'afuluma n'akomawo n'agenda n'afuluma n'akomawo ng'ayina kyayagala okukolawo okulaga embeera embi era kyava ki embeera embi era agireeseewo okugendanga n'akomawo okugendanga n'akomawo okugendanga n'akomawo kibi
otyoboola otya erinnya lya munno, otyoboola otya erinnya ly'omuntu omukulu ng'oyo? Balimba aba abaana Vivian ne Stella, owulidde? Balimba nnyo, tekisoboka. N'ogenda ku TV n'otyoboola erinnya lya munno, tewali kye bagenda kufunamu, tewali kye bagenda wadde kugamba nti oba ki. Batume, batume babaguze bagende ku mativ boogere ebitaliiyo. Naye nze nga maama wa Vivian, nze ekyo sikikkiririzaamu. Nze sisobola kukkiriza kusiba White Brian lwa nsonga ezo. Ebintu bulijjo bapanga bipange, owulidde? Olw'okuba bangi nnyo abatamwagala kati baayise mu baana. Nfuna kibi nnyo, si kirungi, nze sikikkiririzaamu. Okitegeera? Sikikkiririzaamu kuba nze kazaala mwana oyo. Kiva mbeerawo. Ebintu ebyo nali sibiwuliranga. Lwaki bifuluma nga Stella amaze kufuluma emirundi musanvu? Bw'agenda bw'akomawo, bw'agenda bw'akomawo. Kati bwe yagenze n'akomawo n'alyoka anonooza ebyo eby'ekisiru. Abo abaana baalwananga ne beekuba. Era olaba buvidiyo bwe obwafulumye kulwana kwekuba. Olw'okuba musajja watu White Brian Mukama yamuwa omutima ayamba n'atasobola bagoba. N'abakumaakuma nga baganda be, n'abakumaakuma nga abaana be. Kati mu kubakumaakuma n'ekubalaga omutima omulungi bavudde bamunaabira mu maaso ne bamuyungako ezo zi section ze tutamanyi, ze tutamanyiddeeko ddala. Kibi nnyo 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 okugamba omuntu nti abadde ankozesa. Kibi, si kirungi. Bw'oba tosobodde ng'olaba omuntu akuyisa bitambula ogende nga abadde tebavaayo ne bagenda. Nga abadde tebavaayo ne bagenda. Muviire, genda ononye emirimu ewalala. Naye so sikumusiiga tosi, sikumusiiga kazambi n'omwonoona. Ddako emabega, wajja ofukamira ng'osaba omulimu. Kati ate lwaki mwawukana lwa bubi? Wova toyombye, wotera okudda. Mulimba nnyo, muddeeko emabega mulifuna ekituufu.